Uganda, Byogere. Era yogo mwe era tambuza Seginya sewa. Sorry. Azini ntigwa leo tambulanga naye. Seginya nze natambulanga naye. Era banaka wempe north bachimanyi bondaba obula bya Seginya Muhammad. Pati go uliro otyo kubanga mukamao. Taliwo wano ate mu mbeera jajidde mu jibamulaze munga simbeera ya mulembe. Embeera bulijjira twekubira enduulu eri ebitongole ebikuuma ddembe ssaako eri Genoti Buhabulwa Yoweri Kaguta Museveni Pulezidenti w'eggwanga Uganda nti embeera y'omubaka Muhammad Sseggirinya gy'alimu embeera tewoomya nakabululu kubanga okuddamu okukwatibwa juuzi lwe bamukwatira ekigo nga kkooti emaze okubeera nti emuwa omwagaanya okubeera nga ali free ate ne baddamu ne bamukwata yatulugunyizibwa bya nsusso era nga bwe mulabye ekigere baakisala bulijjo tukuba omulanga eri bannakawempe north ako ne Uganda yonna n'abantu mu Uganda yonna okutwaliza awamu nti embeera y'omubaka gyalimu si nnungi n'akatono yadde nti abamu bo babiyitanga baagamba nti oba tuli mu kubalaata n'endowooza beerabiddeko n'agaaba omanyi amaaso g'omuganda gamuli mu ngalo amala kulabako n'ategeera ekiba kigenda mu maaso. So kati bakomekeza bagamba batya beiro eganye kati kiki ekiddako beiro olunaku olwaleero tewulikiddwa omulamuzi omusango agwongeddeyo agwongeddeyo paka nga 29 omwezi guno kwagenda okubeera nga asomerwa emisango ssaako n'okuwulira okweyimirirwako naye ekyenjawalo okumya bannakawempe north mubeere bagumu nnyo tulwana buteesa gw'okulaba ng'omubaka Muhammad Sseggirinya afuna eddembe lye ery'obwebange. Power couple. Sawe no jetu tunuli deyo kayoka. Yes. Tu ino vibuzo bitono nyo bitu wangalo kumanya jimuli. Echisoke la dala. Fena tubade abantu bangi bade ngaba bakwe pikilo kutuka watu la gomu chala. Ebitu bitambula biti. Watu la gomu ami. Ebitu bitambula biti. Alhamdulillah tuwangala kuna sakatonda. Ebisubizo bya twasubiza bannakampala ne bannayuganda okunywerera ku mulamwa ate n'okuyambagana okulaba nti tukushingukula n'ensonga z'abantu abanyigirizibwa ensonga ezo tuzikutte n'amaanyi era nga bw'otusanze wano mu kitundu enkola yaffe bwetyo bw'ebeera tetubeera mu bifunga bino kooti poliisi prisons n'ebifo ebirala nga tugezaako okubanira abantu baffe abanyigirizibwa mu kubawolereza ku bwereere mu kuwuliza ensonga zaabwe mu kulaba kye tusobola okusakira abantu baffe abatalina mwasirizi mu mbeera yonna so tuli basanyufu nnyo olw'engeri eyo nti mukama atusobozesezza okuba nti tutuukiriza kye twasuubiza bannakampala ne bannayuganda ate n'okuba nti
omwami naye ampa atukugamba achirimu kuba nacho chimulimu cho kuba tukwatira mukula nga tugamba abantu. Okay. Omwami, to uli anti no olumu okeranga otambudde nnyongo werekera omukyala wano ne wali? Ah ah, to kwulekera. Kuba kukolera wamu. Kuba agerisi wekimani wasawo kulira wamu. Kubanga twezula nga twagala ebintu ebimu. Twagala okuyamba mu namateeka. Naga ajja kusalira profession yange, tuwere nga tuyamba. Kati zina kuya kuli esanyu ya amaani kyara wanga bayamba abantu ab'enjawulo aba alwamye eddembe ly'abantu ab'enjawulo kati n'olw'ensonga eyo olnawe nsobola okukwata okumuyamba okulaba nti akukusa kyabaavuga obamuwese bamukwatiriza obakoze ki obamuwese alhamdulillah abantu beebuuza nti gwe tolina mirimu gy'okola emirimu ate kati wali twavaawo olwokugamba nti ntudde ku mulimu oba ntunda ngoye oba nze musajja mutunzi oba mpereza mawulire tiizo banga twebaza mukama nti tusawuka titukola in the presence or in the absence. Okay. Eno tugitwalanga pa wakapo kati wetuli kuba abantu bakwesiga ne bakuwa amaanyi before eri abantu bangi abali bakwepikira tekitawanyamu ku mwami ngalaba abantu bakupositinga bagamba nze bannange kuba abantu bapositinga ne bagamba nze banashyamu malende ne mukwatakomba mmaze tekitaganyamu ku mwami. Ekyenjawulo kyalina era emu ku nsogola kitwakwatagana nti ebiruubirirwa ne fokasi byebimu ate n'ekirala nti si musajja mutiitiizi nti onaabeera watiitire nti ate ono ate ono ekyokusatu ndooza naye amanyi nti Shamim Malende bw'aba agambye nti kati kino kyaliko omulamwa gwakubeera nti kati tuyamba abantu y'ensonga gye tuliko so abantu bafa bona tubawa ekitiibwa era tubaagala naye ate nabo batusanyukirako okumanya nti omukulembeze waabwe ate balaba nti ateredde ate nga asigadde abaweereza so n'olwekyo kuba twongera kubasuubiza kimu nti tugenda mugenzi mu maaso kubanga tubaweereza n'okusigala ku mulamwa tebatulowoleza muango yakulowooza nti platform tugenda kugikozesa kukola ate bitabayamba platform gye baatuwa ey'obukulembeze kugikozesa kugusa nsonga kuteeka ttaffaali ku abo abanyigirizibwa okusobola okuwolereza abo abatalina mwasirizi ate tukyasabukula n'ebintu bingi nnyo nga byonna biri mu kuyamba omuntu wa bulijjo so tewali kweraliikirira kwonna wabula okuba nti twongerako bwongezi mu buyambi bwe tuwa abantu. Okay. Mu biseera eby'eddembe muba mukolaki nga temuli mu bino nga biseera eby'eddembe tuba tunyumya emboozi ez'enjawulo but end of the day wonnawoneyanga naye okimanyi tuba tunyumya wata tugenda okuyamba abantu ab'enjawulo tuba tunyumya tutya bwe tugenda okubanga abantu abalis privilege tubongerako naye ebiseera byaffe eby'eddembe emikolo tugisuubira ddi byona byona tubirabye muli babiri naye tetunalaba ku kyenyenya yadde nti kukyala kwanjula mbaga yafuna kadi yagunkyabozakiragakyalinaku nti emikolo giri egyasooka egitugatta tebagitegeera omukulu bagonza ogamba otya kansala omulonde sina tabu muganda wange ambasada amanya nze bagonza Thomas nsanyuse nnyo okubalaivu olunaku olwaleero mbadde nzize okweyimirirako naye Busegenya Muhammad avunaanibwa emisango ejja nabomola egy'ensi yonna emisango criminal court bagizza mu ggwanga Uganda buli lunaku ndaba Segirinya gwongerako emisango kati awezza emisango munaana ekivunaanibwa Segirinya Museveni amuwalana ng'omuntu era amulinako obujja ng'omuntu kubanga yeewunya Segirinya yakalondebwa mu myezi esatu okugula ambyulensi eziringa ennyonyi okuzimba eddwaliro amatigi bona kugamba okuyamba abantu ate nga musajja wa Robert Kyagulanyi Ssentamu so Museveni yakuba tooki mu babaka bisatu n'omusobe baalina nga talina mubaka yengana Segirinya n'alaba nga talina ngeri gy'ayinza mukola okujjako okumufrustrating okumukwata okumutekako emisango egya nabomola era ffe tetujja kwewuunya kulanga batandise n'omuvunaana emisango gya Idi Amin nti gwe watta Idi Amin Segirinya tetujja kwewuunya okumuvunaana emisango nti kati Segirinya gwe watta Bin Laden gwe watta Gaddafi naye ffe tulowooza nti zino nsonga za byabufuzi naye kisinza okutunyamiza olwaleero Segirinya mu kumukwata ekigwa aba drone abatujwa bamukwata mu drone bamutwala ne bamutulugunya ekigere ne bakituuza kusigiri etetanga omuliro guteta bwe guti
bwekyamala okuba buka obulungi ne bakwata makansi ne batandika okufumita ekigere wansi we era kivunza kiri mu mbeera mbi. Era we yagezezaako okwekubira omulanga mu ddwaliro ly'ekigo ne bagamba nti tulina sala ku kigere, so lwaki seginyamu omwagala omutekako mu mbeera efaananako bwetyo? So betuvumirira ebikolwa ebyo, baagala kulemeza Ssegirinnya era baagala mmuttira mu ddwaliro ly'ekigo, naye nga bamulanga ekintu kimu, kukolera abantu ba Kawempe n'obu. Ffe abantu b'e Kawempe tetwalonda criminal. Ssegirinnya bwe yali yeesimbawo baamubuuza oba alina criminal record yenna, era omumenyi w'amateeka omuzi w'emisango tokkirizibwa kwesimbawo. Niwo amateeka we galagira nti omusibe yenna wabanga embeera si ya mulembe akkirizibwa osooka okugenda mu ddwaliro n'ajanjabibwa. Ssegirinnya gy'ali olina obukakafu okugamba nti mu mbeera gy'omulabyemu wafuna obujanjabi bumala nga ye. Ssegirinnya tafuna bujanjabi bumala, era mwami by'abasajja agamba nti Ssegirinnya afuna obujanjabi bumala, twagala aveyo bagende bamujanjabire kigwo mu ddwaliro lye yagamba nti Ssegirinnya afuna obujanjabi. By'abasajja twagala alwala oba musujja agende bamuwe eddagala ly'ekigwo alimi. So ffe tulabaagala kutta Ssegirinnya, era kye tusaba bamuyimbule oba si kyo tugenda kuvaayo tuve mu mbeera ffe bannakawempe 6,000 abaamulonda tweyiwe ku makubo olubala bakakase nti tetuli bamativu. Abadde yakola eddwaliro ng'abakyala abaagala okuzaala bajja, ambulensi zibakima mu constituency ne zibatwala ne basumuluka bulungi, era kibadde kituyambyeko ffe ng'abakulembeze b'omu Kawempe okukendeeza omujjuzo malwaliro ago. So bwe kiba nti bamulanga kukolera bantu, ekyo kye twalirowooza nti gwe musango bago bali mufunaani, naye tuwulira emisango mbwe yakuma mu bantu omuliro batandise okulya emisango gya 2016 buli lukya balowooza ku misango bagonjawo emisango emipya, naye ffe tulowooza nti gavumenti erwana Ssegirinnya era temumwewunya n'omutwala mu kkooti y'amagye, naye ffe tubivumirira. Nga gwe omukulembeze era oli mu kitundu Ssegirinnya kyakulembera, toyita mu batuuze be baakulembera mbeera ki bo gye bagamba nga bo okulaba ng'omubaka bwabwe ali eri oba ali mu mbeera bwe? Abatuuze bali mu kunyola okw'ekitalo kubanga bo bwe baasiba Ssegirinnya baasiba constituency yonna, yabadde asasula abasawo okudwalira babajjanjaba, yabadde agaba segibokisez ekulaakulanya abantu, yabadde ateeka amafuta mu ambulensi ne batwalira bwereere mu malwaliro ne batwala okuziika bafiiddwako abaabo. So ffe tulaba nti bagezezaako okumulemesa, era tulaba baagala bamukumire mu kkomera okumala emyezi nga 6-7 asubwa entuula za paalamenti, era bagenda nakuteekawo ebibinja by'ebyobufuzi byekalakaase nga bigamba nti Ssegirinnya bamuggyeyo kubanga takiika mu paalamenti. Ebyo byonna tubisuubira maaso awo, naye kye tusaba baseemu kkooti ekitiibwa. Kkooti yagamba Ssegirinnya ateebwe n'awambibwa, kati ate baleese akabadi akapya abalamuzi bonna batya okuyingira mu misango gya Ssegirinnya. Twagala musabira bbeyiri aveeyo, naye bagamba gwa Ssegirinnya Museveni yawadde ebiragiro tobamulamuzi agutuulamu, naye twebuuza Museveni Ssegirinnya omuwalanira ki omwana omuto gwe bazadde jjuuzi nga gwe afuga oli mu ntebe? So ffe twagala bamuyimbule kubanga famire eri mu mbeera nzibu. Maama we presha leo zimukubidde mu kkooti bw'alaba ekigere kya mutabani we nga kiri mu kufunga. So twagala Ssegirinnya afune eddembe lye aveeyo afune obujjanjabi. Naye kyassanyu ligemusuubira tuyinza obayitayo kadina, tuyinza obayitayo kuki, netukola ki obudde bwonna? Abasinga babadde beebuuza nga bagamba nti omusajja alina ebbuba y'ensonga lwaki atambula n'omukyala ng'asuubira, kubanga omukyala gy'atambulira atambulira mu bantu ab'amaanyi nga bamanyi bayinza omukubbako. Bituufu? Anti kakati ababadde beebuuza ekyo beerabidde nti mukyala wange abadde looya era akyali looya, sigamba nti yafunye obwalooya wano mu maka kumabega, kitegeeza bwe bayita ab'amaanyi ati babadde awoleza nga bajja buwoofiisi ye ne bamukonkona ti maama tuyambe kubanga wasoma amateeka okola ki? So kati kino tubaza Katonda nti yafuuka MP omala MP, naye abantu kye bayita nti ab'amaanyi ababaddemu ate ye w'amaanyi, sigamba nti munafu asiikanya ab'amaanyi, okitegeera? So kati sigamba nti ntamba naye oba kubanga balakirowooza, naye tukolera wamu. Yatubaza Mukama atwana nti kuba si kyangu naye naye wagamba otambe ndongo nga wapanda kamu yeeyo. So kati twega tuyigiriza abantu okubanga osobola okubanga okola nga mukola mwemu ebintu n'omwagalo waawo ng'ate munyumirwa kuba binyuma binyuma. So abantu mubala banyo nga amaanyi mangi eri saidi omukyala, abantu abana batakanga n'okwebuuza ne bagamba ha ne waka amaanyi tegayitirira
nabanga omuchalira kusokulumye ko chala omanye ichitwo muchala era ni badula banga muita kanso na kola chi ina mmuchirabe ichitofu yakuba amanyi manje kubanga omanye omanye mchawa chiti omanye mchawa wanja atenga wa Kampala district nenga usere bisika tupo chimuchimuchi waichibe ya mukanya kole chino kole chino kole chino kole chino what the end of the day demokapo teri asinga mmanye tukanya bukanya kaje nchiri chitia akaje chidwe chitia yakati sege to yetu baje yonti yakati kende ku lunch nti amina kuti uno kutambula bintu bintu twabigonza mungeri yenja u era nkubiriza abaganda wange abavubu abatere ndo bavubu ka muchera wo mulite eh amanya gasinga gali mbacha gwe bakuwero omuntu aro muchera mu mpo kati bo fronting wo muchera ebi tuchera kuchukumira kubabi kenda kola chi babi kenda kwangu kwanga bob by naturally blessed kati yo muchara mu empower linge omuchara mulage nti o supporting a haso ye ati mulage nti omwekanya ne kati kuba gamba nti ha mchata aba yona kulubuge nti shamim ofuna obudo obufumbira omwami waka omanyi muri chintu kibera mu budde bwacho nti bamutuma kokoti banoga imukusanza batuuza misango era nga kasolo na obudde bwonoonya nga tokola ki nga tondaba so buli kintu kiba n'obudde bwakyo bwe tuba tuli ku mirimu gyaffe tuba ku mirimu gyaffe bwe tuba tuli awaka waffe tubeera waka waffe bwe tusalawo nti kino bwe ekitiko kirina okubeera n'olwekyo obudde obwagala omuntu wo n'obumulabirira tebusobola kugula era na buli kintu kyonna tukimalawo mu kukkaanya oba tukikolera mu kukkaanya so n'olwekyo kyokolanga musanyufu nga ggwe gw'omulaba oloza yandibadde musanyufu ng'ebintu tebitambula bulungi Juzi social media abo ekifaananyi bwe kyafuluma abantu bamu waliwo yacomenti nga wansi mu comment n'agamba naye bano bo banaafunayo ku mwana buli kaseera babeera bazunga buzunzi obwo obudde munaabufuna funa omwana tiwandibuuzisa mulina abaana mubawera budde kiyalibadde ntufu nti tulina abaana bibeera mu comment ba online in-laws kati tusubira abaana bangi nyonyonyonyonyonyo kuba muchara muzazi muchara muzazi tusubira abaana bangi ab'enjawulo enyenyenyo mubulira abalungu era okuzaala abo tomugobye ku mirimu gye gya bulijjo nedda nti mwagala omukyala omufumbo yenna aba akola ki ate era okuzaala tekunafuya mukyala olwokuba omukyala yazadde kati yanafuya wabula okuzaala recreation kiraga mukama yakiteekawo okulaga amaanyi g'omukyala ti omukyala asobola okuwanirira n'azaala naye ate n'asigala nga wamugasa eri eggwanga so abakyala bano babeetaaga jasi kuwembejja kulaba nti ebintu ebyetaago bye balina bibaweebwa n'okulaba nti tuappreciatinga obuzadde bwabwe kubanga be bavaako ensi eno okwala n'okuba nti etambula n'okuza abaana abalungi eno power cup tugira bagwa mu biseera by'omu maaso mwenga mmwe mu biseera by'omu maaso fenna tuli mu biseera bya maaso byaffe mwabituuka mu tuli mu biseera bya maaso wabula tugira bandowooza tetasinga kufa kwekunaatwawula okufa kubanga tweraba biyoni ne mu bintu tujja kubeera yajja paatudde wano nga tuli wali mu katonda kafugeeta mu ntule amata bano omukuyamba kumusira nga nyaba ekyogera kyonna mu Uganda, you get it.